Omulungi tukwebaza olw'ekisakyo ekingi, weebale kutwagala, weebale kutugabirira, weebale kutulabirira, weebale kutulwanirira, weebale okulwana na buli ekirwana naffe, weebale okuwakana na buli ekiwakana naffe. Weebwe ekitiibwa Katonda omulamu, Katonda atukuuma, Katonda atuyisa mu ntiisa y'ekiro, atuwonya mu busaale bw'omujoozi n'amafumu eby'emisana n'ekiro. Weebwe ekitiibwa Kabaka wa bakabaka, weebale Mukama waffe Taata atutandikira olunaku n'olutumazaako, weebale Kabaka wa bakabaka atutandikira wiiki n'ogitumazaako, weebale Mukama waffe Taata atutandikira omwezi n'ogutumazaako. Tukwebaza Mukama wange Taata w'otutuusizza. Tegabadde magezi gaffe, tegabadde maanyi gaffe, wabula ggwe. Era twogera nti siffe ayi Mukama, naye erinnya ly'Omukama lye liba ligulumizibwa. Ogulumizibwe Kabaka wa bakabaka, osinzibwe Mukama waffe Taata, oweebwe ekitiibwa Katonda abeera omulamu emirembe gyonna. Tukwebaza Mukama waffe Taata olw'okukuuma mu kibuga ne mu kyalo. Tukwebaza Kabaka wa bakabaka olw'okukulembera abava ewaka n'obatuusa ku ngendo zonna ze babagenzeeko n'okusingira ddala abagenda okukola. Weebale Mukama olw'omukono gwo gw'otaddewo okutulwanirira ku ndwadde embi eya COVID-19. Weebale Mukama, weebale Kabaka wa bakabaka nti teri balwadde be bajja mu butale, teri balwadde be bajja mu arcade, kasookedde saluni ziggulawo tewaligo basanzeemu nga mulwadde. Weebale Mukama wange Taata nti ebifo byonna ebyaggulwawo tewaliwo mulwadde gye bamusanze. Tukwebaza Mukama wange Taata, weebale olw'omukono gwo ogw'amaanyi. Tuwulira amawanga nga bagguddewo ne bagamba nti ate bazzeemu ne baggalawo olw'ensonga nti abalwadde baba balabise bangi. Mukama oyagadde Uganda, oyagadde Uganda Taata, tukwebaza. Oyagadde bannayuganda si abali mu Uganda bokka, naye n'abali emitala w'amayanja. Weebale Mukama wange Taata, weebale olw'ekisa kyo, weebale olw'amaanyi go, weebale olw'okwagala kwo, weebale olw'okusaasira kwo, weebale olw'obugabirizi bwo Taata. Weebale Mukama atukuuma ateebaka era atabongoota. Weebale Mukama n'enjala n'ennyonta ebitali byakulya newankubadde okubeera ebyokunywa, naye nga njala na nnyonta Mukama ya kigambo, njala na nnyonta Mukama ya kusinza, ya kutendereza, ya kusaba, ya kubeera mu maaso go. Tukuwa ekitiibwa n'ettendo Mukama wange Taata olw'ekyo Kabaka wa bakabaka. Abantu bayayaana mu Central, bayayaana Taata nga bali mu maaso go. Ku social media platforms zonna mu Eastern Uganda Mukama bayayaana okubeera mu maaso go, okuyita mu social media platforms zonna. Mu Northern Uganda Mukama bayayaana okubeera mu maaso go, okuyita ku platforms za social media zonna. Eastern Uganda Mukama bayayaana. Essaawa etuuka nga buli omu agamba nti okusaba kwaffe, okwebaza kwaffe, okwegerya kutuuse. Abadde yerabidde ne bamunjukiza n'atuninga n'ava ku birala byonna byabaddeko. Weebale Mukama olw'okuyayaana okwo. Weebale Mukama wange Taata nti mu Western Uganda bayayaana Kabaka wa bakabaka. Weebale Mukama wange Taata naffe okuyayaana kwaffe okutuwaamu empeera ey'okubanga otuwonya ne tutabeera ng'amawanga amalala, otuwonya ne tutalwala ng'amawanga amalala, otuwonya ne tutafa ng'amawanga amalala. Okuyayaana okwo Mukama wange Taata kweyongerenga mu Northern Uganda, kweyongerenga mu Eastern Uganda, kweyongerenga mu Central, kweyongerenga mu Western Uganda, kweyongerenga Bannayuganda Mukama abali emitala w'amayanja, abayayaana nga babeera ku Salt Media app, abayayaana nga babeera ku YouTube ya Salt, abayayaana nga babeera ku Facebook ya Salt. Taata obawe ekisa, obakole bulungi Mukama wange Taata, wabeerewo amaanyi ag'enjawulo agakka ku bantu abo buli lunaku lwe bakuŋŋaana mu maaso go, kubanga ekisa kyo Bayibuli egamba kibeera kijja buli nkya. Ekisa kyo Mukama kibeera kijja buli nkya. Ekisa kyo ekipya kibeerenga ku bantu bo Mukama wange Taata. May your new mercies fall upon your people every morning, every day, every time, because they yearn for you, they praise you, they worship you, they love you. Heavenly Father, we really have your love. Thank you so much for loving us. Weebale okutwagala Kabaka wa bakabaka, weebale okutufaako, weebale okutulabira, weebale otugabirira, weebale otulwanirira, weebale Mukama okulembera ababoda boda abatalina na distance y'amaanyi
nene babeera balamu mukama tukwebaza webale taata okulembera aba taxi webale kabaka w'abakabaka okulembera abakola mu butale abakola mu paaka ez'enjawulo webale mukama okulembera abakola mu malls abakola mu arcade webale mukama okulembera abakola mu kikuubo abakola buli awali ekikuubo mu ggwanga lino webale mukama webale kabaka w'abakabaka okulembera mukama nge taata emirimu abaana bo gye bagenda okukola n'obakulembera amagenda n'amadda n'obazza bulungi tukwebaza mukama tukwebaza kubanga amaaso go gali ku Uganda mukama ogisaasidde ekisa kyo kiri ku Uganda mukama ogisaasidde osaasidde bannayuganda mukama abali mu mawanga webale taata ekisa okwagala n'obugabirizi ebiri ku bannayuganda abali South Africa ekisa okwagala n'ekisa ebiri ku bannayuganda abali mawanga ga Buwarabu ekisa n'okwagala n'obugabirizi ebiri ku bannayuganda abali mawanga ga Asia webale mukama ekisa n'okwagala n'obugabirizi ebiri ku bannayuganda abali mawanga ga Europe gonna webale kabaka w'abakabaka ekisa n'okwagala ebiri ku bannayuganda abali mu USA webale mukama ge taata ekisa n'okwagala n'obugabirizi ebiri ku bannayuganda abali mu Canada webale kabaka w'abakabaka ekisa n'okwagala ebiri ku bannayuganda abali ku bugazi bw'ensendo taata mawanga agatuliranye n'agatwetolodde webale mukama ekisa n'okwagala ebiri ku bantu bo bonna abakunoonya abakwagala mu nsi yonna webale mukama ge taata okulabirira abalina omubiri yegwe katonda abalina omubiri bonna era tukkiriza kabaka w'abakabaka nti eno endwadde ezingamu ebyayo ekwatamu bisembayo ensi etambule ekisa kyo kirabike tukwebaza mukama ge taata kubanga very soon abakuŋŋaanira ku media ate olituwa ekisa ky'okuŋŋaana mu nnyumba zo ezaayawulwa tumanyi ng'owulira tumanyi ng'olaba tumanyi ng'ofaayo tumanyi ng'okola tukkiriza mu tayimingi yo kabaka w'abakabaka leka tayimingi yo mukama yebeeberako okuggulawo amasinzizo mu linnya lya mukama waffe Yesu webale taata tukwebaza olw'okulabirira okukuuma okulwana ng'okikolera Isirayiri webale mukama okikolera Isirayiri webale mukama okikolera Isirayiri webale taata okikolera Isirayiri webale kabaka w'abakabaka okikolera Yerusalemu webale mukama okikolera Yerusalemu webale taata okikolera Yerusalemu webale mukama okikolera abayudaaya bonna mu nsi yonna n'obalabirira n'obagabirira n'obalwanirira webale mukama okikolera abayudaaya webale taata okikolera abayudaaya webale mukama okikolera abayudaaya owebwa ekitiibwa n'ettendo mukama olwa Isirayiri era Isirayiri awebwa omukisa Uganda ewebwa omukisa webale okukuuma Uganda boda to boda webale omusumba omulungi akomyawo emmeeme zaffe kabaka w'abakabaka tukukwasa nate olunaku luno mu ngeri ey'enjawulo okwegayirira kwaffe okusaba kwaffe okukkiriza kwaffe obwesige bwaffe okusiiba kwaffe byonna tubiteeka mu mikono gyo buli musajja na buli mukazi mukama obeeka engeri gy'omusisinkanamu ey'ebyewuunyo abantu bakuweera obujulizi nti abadde ggwe ogulewo enzigi ennene eri abasajja n'abakazi abakunoonya enzigi ze batalabangako nga waliwo omulala gwe zigguliddwawo mu kika kyonna ekyo kikolera abakwagalira abakunoonya oyogera mu ngero 8 Proverbs chapter 8 verse 17 to 18 ogamba nti oyagala abakwagala n'abanyiikira okunoonya bakulaba engero 8:17 era ogamba nti obugagga n'ekitiibwa ebyenkalakkalira biri naawe kabaka w'abakabaka waliwo engeri nnyingi mu nsi ez'okufuna ssente naye bano mukama baasalawo nti ziva mu mukono gwo kubanga omukisa gwo gwe gugaggabaza so togattako wamu buyinike ku gwo nga bwe kyawandiikibwa mu ngero essula y'e10 olunyiri olwa22 taata bonna nga bwe bali ku social media bawa omukisa ogugaggawaza omukisa ogutaliiko buyinike mu linnya lya mukama waffe Yesu wabeerewo obujulizi taata tukusaba ekisa sisinkana buli eyeetaaga nga mu kwetaaga kwe n'okukirawo mu linnya erisinga amannya gonna erya mukama waffe Yesu Kristo ffenna ne tuddamu ne tugamba nti amiina amiina mukama akugabirire okusinga bwe weetaaga
era okusinga ne bw'okkiriza okusinga ne bw'obadde oyaayaana Katonda akugabirire. Ate alina kapito nkusabira alina kapito naye ng'ate emirimu ate tegitambula luli wali okaabira kapito kati ate byekutte byesibye buli ekibadde kikutte nkiragira okuta nangirira mu linnya lya Yesu okulaba Katonda ng'akola akolera atayinaawo akolera atandiseewo akolera ayina pulaani naye nga weetaaga bugabirizi kikubeeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Munazaalesi. Gamba nti amiina. Erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Tugendeddewo mu kigambo naye nga tetunagenda mu kigambo tusabe sala ya Mukama waffe. Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa tukola obubi tolutwala mu kukemebwa naye tulukole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina amiina ddala. Taata tukudiza ekitiibwa obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bitwale obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bitwale Mukama waffe Taata. Tewali kirala kye tutendereza wadde okugulumiza naye twogera ku gwe Katonda abeera omulamu. Katonda waffe omulungi era ow'ekisa tusaba mu maanyi go ogw'obwakabaka bo n'obuyinza n'ekitiibwa ofuge waleme okubawo ekifuga omukazi omubonyaabonya ofuge waleme okubawo ekifuga omusajja omubonyaabonya ofuge waleme okubawo ekifuga omuvubuka okumubonyaabonya ofuge waleme okubawo ekifuga omuwala okumubonyaabonya ofuge waleme okubawo ekifuga omusuubuzi okumubonyaabonya ofuge waleme okubawo ekifuga omusajja oba omukazi professional abali mu offices ez'enjawulo okubabonyaabonya. May your kingdom come. May your will be done to everyone in the mighty name of Jesus. And I know, Father, that your will is good for every one of us. In Jesus' name. Amina. Tukwate Bible yaffe. Katonda agenda kukola. Setani tasobola kukola. Katonda ne yebaka. Obanga emirimu gya Setani tugirabye. Tugenda kulaba emirimu gya Katonda. Buli agamba nti naye amazima gennyini okulimba kibi ndabye Setani mu nnyumba yange ng'atubonyaabonya. Awo wennyini Setaani w'abadde Katonda wagenda okusimba amakanda aleete emirembe. Katonda agenda kuleeta essanyu. Tugenze mu kitabo kya Luka essula ya 10 tuva ku lunyiriri olw'amakumi 30. Luka essula ya 10 tusoma ku musajja eyava e Yerusalemu ng'aserengeta Yeriko n'agwa mu batemu. Yesu Luka essula 10 ntandise n'olwa 3. Yesu n'addamu n'agamba nti waaliwo omuntu eyali ava e Yerusalemu ng'aserengeta Yeriko n'agwa mu batemu ne bamwambula ne bamukuba emiggo ne bagenda ne bamuleka ng'abulako katono okufa. Awo kabona yali ng'aserengeta mu kkubo eryo nga tamanyiridde. Kale bwe yamulaba n'amwebalama n'ayitawo n'Omuleevi bw'atyo bwe yatuuka mu kifo ekyo n'amuleka n'amwebalama n'ayitawo. Naye Omusamaliya bwe yajja naye Omusamaliya bwe yali ng'atambula n'ajja waali. Awo bwe yamulaba n'amukwatirwa ekisa n'amusemberera n'amusiba ebiwundu bye ng'afukamu amafuta n'omwenge n'amussa ku nsolo ye n'amuleeta mu kisulo ky'abagenyi n'amujjanjaba. Awo bwe bwakyenkya n'atoola eddinaali 2 n'azuwa nannyini nnyumba n'amugamba nti mujjanjabe. N'amugamba nti mujjanjabe. N'amugamba nti mujjanjabe.
n'ekintu kyonna ky'oli waayo okusukkawo bwe ndikomawo ndikusasula. Kale olowooza otya aliwa kwabo abasatu eyali muliraanwa w'oyo eyagwa mu batemu n'agamba nti oli eyamukolera ebyekisa? Yesu n'amugamba nti naawe genda okole bw'otyo. Katonda affe omulungi nannyini kisa, tuteeka ekigambo kino mu maaso go tuleme kukisoma ng'amagezi gaffe, naye twaniriza omwoyo oyo ow'okubikkulirwa n'amafuta gonna agali mu kigambo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Saaviisi eno egenda okuggwa ng'abaasoma ennyo babitegedde, abali mu makkati abo babitegedde, naye kubanga oli Katonda balina omubiri bonna n'abatamanyi kuwandiika mannya gaabwe nga babitegedde. Era kwe kusaba kwange nti baleme kubitegeera butegeezi, naye akwate n'ekubya amagero n'ekumaanyi agava mu byawandiikibwa bino. Nsabye bwe nti Mukama nga nteeka saaviisi eno mu maaso go mu linnya erisinga amannya gonna erya Kristo Yesu. Leka saaviisi eno taata ebeere kyakuddamu eri abasajja n'abakazi, abaana abavubuka, abaana ab'obuwala, abato n'abakadde, abalekeddwawo n'abalina abaagalwa. Ebeere kyakuddamu. Provide answers for every question to whoever has one. In Jesus' name. Amina. Abooluganda, kikulu nnyo era kirungi okumanya abantu. Kikulu nnyo era kirungi okubeera n'ab'ekika, okubeera n'abooluganda. Kikulu nnyo era kirungi okubeera n'abantu mu community, mu society. Kirungi okuba ne ba neighbors, kirungi okubeera good neighbor. Naye parable eno yali ekwata ku ani muliraanwa w'omuntu eyali abuuza yagaana okukkiriza okuwangulwa, ng'abuuza akole ekyokusikira obwakabaka bwa Katonda, naye nga yali muyigiriza w'amateeka ate nga mugagga nnyo. Yesu n'amumenyera amateeka ge baali bakkiririzaamu, n'akkiriza nti agamanyi gonna, n'amugamba kola ago. Naye n'amugamba nti tewaliwo kirala, n'amugamba nti yagalanga ne muliraanwa wo nga bwe weeyagala wekka. Awo n'asimba ekibuuzo nti muliraanwa wange y'ani? Kati Yesu kwe kuleeta parable, kwe kuleeta olugero olw'omusajja eyali ava e Yerusaalemi ng'agenda e Yeriko n'agwa mu batemu. Wabula ne bamukuba, ne bamwambula, ne bamukasuka ng'abulako katono okufa. Bulijjo bw'atyo Setaani bw'abeera. Obwongo bwa Setaani tebubulako katuli. Akukuba, n'akwambula, n'akuswaza, naye n'aleka nga tofudde, ng'ali kwa Samsoni nti embeera gy'olimu ojja kufa. Owooluganda, omulokole naawe atali mulokole yonna gy'oli, embeera bw'eba yakulekera obulamu ogenda kuloka bulosi. Mu kifo ky'okufa waliwo ekisa Mukama kyagenda okussaako. Bw'oba onooyambibwa osooka kulabibwa n'amaaso ga kisa. Kabona yalaba omusajja ono omukube naye teyamusaasira. Omuleevi yalaba omusajja ono omukube naye teyamusaasira. Omusamaliya bwe yalaba omusajja ono omukube ng'akyalaba mulabe, Bayibuli egambye n'amukwatirwa ekisa. Kansabe Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, ndeeta abasega n'abakazi abalokole n'abatali balokole mu maaso go, abakubiddwa, abambuddwa mu ngeri ezitali zimu, abaswaziddwa, abanyigiriziddwa okubulako akatono okufa. Mukama nsaba batunuliza amaaso ag'ekisa.
nsaba obafukeko amafuta ago agattracting ekisa. Nsaba Katonda akufukeko amafuta agasikiriza ekisa. Era nsaba mu linnya lya Yesu Katonda akuleetere oyo anaakutundiza amaaso ag'ekisa. Katonda akuleetere oyo agenda okusumulula obugagga bwe ng'alaba akola amagoba mangi okukuteekamu ssente ze okusinga n'okuzeeriira oba n'okuzisuubuza. Nsaba omuntu oyo akutiisa n'okutiisa ng'olaba akola bingi bingi ng'ate wali oyagala bitono, naye kubanga aleeteddwa Katonda akole bingi bingi beyond our imagination. In the mighty name of Jesus, amafuta ag'ekisa gatoole mu linnya lya Yesu. Tewaliwo kintu kikolebwa nga tewali mafuta. Tewaliwo kintu kitambula nga tewali mafuta. Ebidduka byonna okuviira ddala ku gaali maanyi ga kifuba era ebeera n'amafuta, mubeeramu oyiro mu fulwero, wabaawo oyiro somewhere. Amafuta geetaagisa, n'obulamu buno weetaaga amafuta. Nsaba Katonda akuwa amafuta ag'okusaasirwa to begin with. Nsaba Katonda akuwa amafuta ag'okunywerera mu kisa. Bangi abasaasirwa ne babuuka mu kisaate. Nsaba Katonda akuwa amafuta ag'okunywerera mu kisa. Nsaba omulimo gwa Katonda nga gutandise mbulamu bwo guleme okudda emabega. Omusajja n'agwamba temu asimbudde Yerusaalemi ng'agenda Yeriko. Abooluganda, ebizibu ebituuka ku bantu tebikugaananga kuva mu kifo. Abantu bangi abagamba nandisimbudde, naye olugendo lubeeramu ebizibu bingi. Olugendo lubeeramu abatemu, olugendo lubeeramu abalogo, olugendo lubeeramu abantu aba buli ngeri. Teweerimanga ng'olemedde mu comfort zone olw'emitawaana egisangibwa mu lugendo ne weerima nti oli bulungi. Saavisi ya leero ntandise bukyali okuyigiriza osobole okubaako ky'oteeka munda mu ggwe. Nziramu statement gye njogedde. Teweerimbanga nti okubeera ewamu owonya abatemu, ofunda n'okugwa mu batemu, naye ng'oli mu lugendo okusinga okutuula ewamu. Ewamu tewalina kye wakyusa. Obulamu bwe buba bwakukyuka oteeka okuva w'oli. Abasinga obungi abawulira enjiri eno w'oli si we bakuzaala, naye wamuvinga obulamu busobola okukyuka. Obulamu tebukyuka lwakubanga COVID-19 yaweddewo n'akamu n'akatono. Obulamu tebukyuka lwakubanga ebyenfuna biteredde mu ggwanga. Obulamu bukyuka lwakubanga omuvinze. Bible by principle egamba nti bw'otandika okunoonya oba oyingidde mu bagenda okulaba. Tewaliwo olunyiriri lugamba nti naawe abeera awo eyatya risks, eyatya emitawaana egigwa kuba muvinga, eyatya emitawaana egigwa kuba ina olugendo. Tewali lunyiriri kubaakinga nti naawe waliwo ebigenda okusanga awo. So engendo za ntalo, engendo za mitawaana, engendo za kugwa mu batemu, abatemula ebirooto, abatemu not necessarily nti ogwa mu babijambiya. Ne waliwo abatemu ng'ovudde n'ogamba ngenda kukola ekintu gundi ne bajjanga abayambi nolowooza nti ofunye abantu abakuliranye ekitambule nga bazze kukitemula. Abantu batemula bizinensi, abantu batemula ebirooto. Olw'ebirooto byo ogwa mu balabe b'ebirooto. Bwe nzirayo wali ku kye natandikiddeko nti kirungi okuba ne famire ennene, kirungi okuba n'emikwano,
kirungi okuba neba neighbor ate good neighbors nawe nobeera mulungi gye bali naye mwana nge nkubulire Katonda nga anaakuyamba asobola okuyamba ne gootalabangako asobola okuyamba n'omuntu akulabye ogusooka era bwe mbanga nsaba nti Katonda agenda okuleetera omusamali omulungi amaaso go gabuuse b'omanyi amaaso go gabuuse b'otera okulaba kiteeke mu mikono gya Katonda bw'obanga olindirira obuyambi bulindirire kuvanga eri Mukama. Yesu nagerera omusajja ono olugero n'amugamba nti oyagala kunyonyola kya kwagala muliraanwa awo n'amunyonyola yasimbula okuva Yerusalemu ng'agenda Yeriko n'agwa mu batemu naye yasooka okumulaba ensi yonna emusulira okuyamba kabona yasooka okumugwako kiyinzika okuba nti asoose okugwako n'emundu osiza n'ekikowe n'ogamba awo sikyafudde naye nga tena kyagenda kukolawo. Bangi abajja mu bulamu bwaffe nga tubamanyi ng'oli mu mitawana nolowooza nti anaayamba n'owulira ng'abuuza gwe ali mu bizibu nti kati ogenda kukola otya. Kino ekintu nga kinene nnyo n'azimbulukusa kizimbulukuse n'amaanyi amatono g'obadde osigazzaamu nago n'agakumalamu n'akulaga nti kinene okusinga bw'obadde okiraba naye ng'ate eyo gw'omanyi nga n'obusobozi abulina n'agenda nga tayambye in fact ng'akoze kiri abazungu kye bagamba more harm than good ng'akulumizza nnyo ennaku okusinga okubaako akalungi konna k'akola. So kabona n'ayitawo abayiseewo abamu bayina ebirowoozo bifaanagana n'ebyabaakutemula bitya nti era ojja kufa. Olulabyeko ng'abantu bagana okujjanjaba omuntu kubanga endwadde gyalwadde esse bangi ne bamuvaamu nti ajja kufa naawona ate nga babadde ebweru baddamu kuteesa naye twanditutenga akyali mulamu twanditutenga akyali kubanga ate omulambo ogutwala baguseera nnyo nga baakufudde dde omulambo nga tonafuuka mulambo waliwo abagandi musumba bugingo ekyo nkirinako obujulizi bwe nali ku kitanda bakiteesezaawo mu mbirizi zange wennyini nga bamanyi ndi mu kkoma naye tenali mpulira n'owulira nga bateesa okuziika. Nyina mukwano gwange omu yawa obujulizi member wa House of Prayer mukyamujjukira Saalongo eyajja n'emukazi we eyali mu ICU abannona ne tugenda e Nakasero omukyala yafaamuuko n'eddakiika nga 2 oba 1 okusinziira ku lipooti z'abasawo baganda ekyo kye yali akoze kye bayita okufa engeri gye yadda engulu Katonda yamanyi naye nga abateesa bonna bateesa kukufa. N'atandika okutambula omwami nga ye takkiriza nti mukazi we asobola okufa kubanga bo bakkiriza. N'atandika okutambula ng'alina mu mpale nyimpi yasula mu galagi yasula bweru yakola atya n'ayita maama ng'abalala bonna bateeseteese dda byakufa. You can imagine ng'oli mu ddwaliro ne bakutwala mu kasenge nga kakukuwera mu counseling o bakugumye mu kufiirwa omulwaddewo tanafa nene batandika okuteekateeka olw'amawulire gonna agasobola okujja amawulire amabi amawulire aga buli ngeri. Saalongo kyamanyi kulanca wakwali mu service ono bakiro ku makyabeerako n'omukyala n'abaana mbayozayoza era mbakulisa ate okuzzaako ku mwana mujjukiranga okulongoosa kuli kwali kwa kabenje ennyo yazaala abalongo yamala dde okuzzaako. Katonda bw'akola ekintu aba akikoze yamala dde okuzzaako. Okay, naye baamuzza ebbali ba professionals bamukansolinge
ku bigambo ebikwatagana n'okufa kwa mukyala we abeere nga yeetegese alabire mukyala mu kifaananyi kyakufa. Katonda n'aleeta abasawo n'okuva mu ggwanga eritali ya Uganda nga bazze for that special case. It was a special case. When there is a special case, God sends special grace. Chiwandiike. When there is a special case, God sends a special grace. Nga waliwo ensonga nga yanjawulo n'ekisa Katonda kyasindika kiba kyanjawulo. Obanga okubiddwa nnyo n'ekisa kyo kigenda okutaasa kigenda kuba kya nnyo. Embeera ekukubye ennyo n'embeera eyo egenda kuleetera Katonda okuba nti era ebiwundu byo binyigibwa nnyo. Bayibuli egamba tekyali kiwundu, biwundu byali biwundu. Kabona n'amulaba n'amuyitako. Banji abalaba embeera yo ne bakuyitako nga bagamba we don't even want to spend our resources. Olinga alaba okuteekako sente. Abooluganda yonna gye muli mbabulira amazima. Ojjanjabanga omuntu kale entuuko ze ne ziba nga zituuse butuusi. Naye tokwatanga sente n'oga nti kati mpaayo zaaki ndaba yawedde dda. Eyo ensigo oba osize embi. Sente n'omuntu oyagala ki? Ziweeyo. Bw'abanga atuusiza okuyitibwa Katonda agende. In other words, ne bw'oba tolina sente kwata omulwadde omutwale mu ddwaliro, mutwale w'asobola okujjanjabirwa. Nzijjukidde nate nnyo obujulizi bw'omusajja oyo Ssaalongo abaali mu ICU. Tiyaliyo lwakubanga alina sente. Ne waliwo ekisa ekikubaako nga n'abasawo basobola okukola ku muntu nga balowooza sente weeziri. Naye obulamu bwe bumala okudda bwe businga byonna. Mujjukira nga atugamba n'agenda mukama we agenda omubuuza nti ali atya kati n'agamba nti awonye. Naye Biiru n'abuuza nti mmeka, n'azimubulira nga ziri waggulu wa bukadde 5. Omusajja n'abuuza nti bazaagala zisasula ssaawa meka. Katonda ensi ye n'okujjula kwayo zootolina waliwo azirina nga mukama azimukwasizza. Zootolina waliwo ezigenda okuva. Kyova olaba ng'omusamali omulungi yeetema okujjanjaba ne Biiru n'abanga yonna agisitula. Ezikweraliikiriza Biiru zonna z'olina Katonda agenda zisitula. Njogera n'abali ebweru emitala w'amayanja, njogera n'abali wano. You have too many bills. God is going to clear those bills. There is nothing as in too much before God. Tewaliwo kintu kisukkulumye kisukiridde mu maaso ga Katonda. Kimu kyokka kye njagala otegeere nti ekika ekinene kiyinza obutakuyamba. Kyenavudde nkitandikirako. Ab'emikwano abangi basobola obutakuyamba. Abantu b'omanyi nga basaanidde nga balina ebisaanyizo okukuyamba basobola obutakuyamba. Ebisaanyizo byabwe gw'obirowooza naye Katonda ayina ababe. Aba Katonda ebirowoozo byabwe byonna biba byakukusaasira. Bano ababo muyinza okuba nga museka naye nga tebassuka ku kukusekera. Yesu kyeyava asomesa omusajja ono muyigiriza w'amateeka n'amulaga Omuleevi bwe yayitawo, n'amulaga kabona bwe yayitawo. Tebayitawo nga tebalabye. Bangi abalaba ennaku yo ne bayitawo. Tekitegeeza nti abo bakiikiridde Katonda. Bangi abalaba ennaku yo ne bayitawo. Era bw'olabanga eyandibadde ayamba ayiseewo, gamba Mukama nti nkwegalire Mukama jangu. Wangi ekigambo kisigalenga munda mu mutima gwo. Bw'oba osobola okwatula ne Mukama akokyatule, ogambe Mukama nti Mukama jangu. Katonda agenda kujja. Agenda kugira mu gw'otosuubira. Gw'olowooza nti munafu munno, Katonda amuwadde amaanyi.
ye Katonda w'ebyamagero ekyamagero kifuuka kyamagero olw'okubanga kyobadde osuubira si kye kibaddewo. Basobola okugenda ate nga bongeddeko n'ebigambo, oli n'avaawo n'agenda naye ng'ate ayongeddeko n'ebigambo, tayambye ate ayongeddeko n'ebigambo. Abooluganda bwe tufuna emitawaana waliwo Katonda gw'abategese otuyamba, naye ekisinga okumalamu amaanyi tusookera mu batayambe ate nga ba bigambo. Si buli ayina siriimu nti yayenda, si buli ayina kansa nti yalya bubi, si buli ayina hepatitis nti yakola obwenzi, si buli mwavu nti sente yazikozesa bubi. Okitegedde. Naye abaana b'abantu ekimu ku bibagaana okuyamba kubeera na mitima giri judgmental. Wangi abaana b'abantu ensonga ezimu ku zibagaana okuyamba kujajinga. Ofuna emitawaana, ogudde mu bafere, ogudde mu babbi, ogudde mu ndwadde, ogudde mu bizibu, atabimanyi na gye biva, n'agamba naye oteekwa okuba ng'oliko ekibi. Wangi atamanyi na gye biva, n'agamba oteekwa okuba ng'olina ekibi. Ate abooluganda ekyo tekiri mu bannayuganda bokka, nakiraba mu Bayudaaya nga balumiriza omuntu okuba n'ebibi ate nga si bibye yekka, nga byabazadde be, oba kale ng'ebibi ebimubonyabonya ye talinaako n'ekimu naye nga byabazadde be, oba kale ng'ebibi si byabazadde be naye ng'ebibi bibye. Naye ekirungi baatandika okulowooza endowooza yaabwe eyo, Mukama ffe n'alyoka balaga nti eyo endowooza yammwe ebagaana okuyamba abantu, nti abantu balina ebibi bye bibaviirako okuyitamu ekyo kye bayitamu. Bw'atyo si bw'alowooza Mukama. Naffe ffennyini abayamba bwe babula weesalira omusango, n'ogamba naye nalyaki, n'ogamba naye nazza gwaki, n'ogamba naye nafiirwako kiki ekyo ekyekisiraani ekyanfiirako. Nzize kugamba olunaku lwa leero kyenvu n'ensalawo ntandika okubulira nga bukyali. Waakiri essaala ngiteeke wakati mu njiri, tewaliwo kyakufiirako. Si gwe osinga okuzza emisango. Ne bw'oba olina ebibi, Mukama waffe Yesu asobola obikusonyiwa. Siteebereza nti asobola, nkakasa abisonyiwa. Kimu kyokka kye njagala obeere n'okukkiriza nti atayambye takiikiridde Katonda, Katonda agenda kuyamba. Asaze omusango tayogeredde Katonda, yeeyogeredde. Mu kitabo kya Yokaana essula y'omwenda, Yokaana essula ya 9 kyegambye nti nakiraba mu Bayudaaya nga basala omusango nga mwattu balina Yesu asobola okukola ku muntu oyo, naye mu kifo ky'okuwaayo omuntu oyo akolebweko baraisinga keesi nga nzito. John chapter 9, the book of John chapter 9. Oyinza okubeera mu mbeera n'obeera mu mbeera, n'obeera mu mbeera n'obeera mu mbeera, n'obeera mu mbeera n'obeera mu mbeera, teweevangamu. Never give up on yourself. Let everyone give up. Katonda ayina enteekateeka ez'okuyamba ng'oluusi taata wo taliiwo, maama wo taliiwo, baganda bo tebaliiwo, bannyoko tebaliiwo, abantu bonna abakumanyi nga tebaliiwo, nga n'okumanya tebaagala kumanya. Katonda n'alyoka akuyamba. Yokaana essula y'omwenda, John chapter 9. Bwe yali ng'ayita n'alaba omuntu eyazaalibwa nga muzibe w'amaaso. Yokaana 9. Bwe yali ng'ayita n'alaba omuntu eyazaalibwa nga muzibe w'amaaso. Abooluganda embeera emu tugitomerera wano mu nsi nga tutambula mu lugendo.
naye Setaani asobola okuluma nga atandikira mu lubuto lwa maamawo. Bayibuli egaa nti Mukama yatumanya nga tetunatondebwa mu mbuto, naye osobola okuba nga wakalandinga mu lubuto bwe pa Setaani n'atandikira awo. Era njagala kuzzaamu amaanyi, mwenna embeera be yakeera temuli banafu. Setaani ye munafu yabatya n'atandika okulwana okwekinafu n'abakeera. Musobola okuba nga abatalina kye mugenda kugasa, naye ne bw'aba yakusanga mu lubuto kasitaaba nga yalemu okutta, toli ku mbuto ezaavaamu, toli ku abo abaafiira mu zzaaliro, toli ku abo abaafa endwadde z'abato. Wonna wonna w'oli ng'okyali mulamu, Katonda agenda kukusindikira obuyambi. Ajja kukusindikira obuyambi Mukama. Eno enjiri nasabye ebeere ng'ejjudde amafuta gaayo. Omulokole naawe atali mulokole ogenda kuyambibwa. Munnange Yokaana essula ya 9 olunyiriri olw'amakumi olusooka rather. Bwe yali ng'ayita n'alaba omuntu eyazaalibwa nga muzibe w'amaaso. Abayigirizwa be ne bamubuuza nga bagamba nti Rabbi, ani yayonoona? Sigambye, sibagambye nti nalaba n'Abayudaaya nga balinga ng'era abantu bakuno. Mankind is the same. Abaana b'abantu bafaanana. Emitawaana gy'abalala bagisalirako emisango nga tebabamanyinako. Omuntu asobola okulaba mu lunaku lumu n'akunyumiza gw'atudde naye nga bw'oli malaaya, n'akunyumiza gw'atudde naye nga bw'oli mubbi, n'akunyumiza gw'atudde naye ng'alinga akumanya ennyo. Abalala omuyitako n'afumba kisitole. Kati bano bafumbye esitole. Abagifumbye baki? Bayigirizwa. Pastor asobola okuba nga yakulowoleza obubi. Mukyala musumba asobola okuba nga yakulowoleza obubi. Omutume oba omubulizi w'enjiri oba nabbi asobola okuba nga yakulowoleza obubi. Nadda mu mubiri, nadda mu buntu n'akunyumyako ne bikutuukako. N'owulira ng'ekkanisa ekutamye. Kye bakwogerako tekiriiko mutwe na magulu. N'olwekyo si kirina bulamu, tekiriyo, it doesn't exist. Kati bano bayigirizwa boogera ebintu ebiri baseless. Yokaana 9:2 abayigirizwa be ne bamubuuza nga bagamba nti Rabbi, ani yayonoona? Amakulu gaakyo tekyali kibuuzo nti babuuze nti ani yayonoona. Bamaze okwafaaminga nti okwonoona weekuli. Okusinziira ku ndabika y'omusajja waliwo yayonoona. Kati tebabuuza ku kibi, ekibi bakikakatiseewo dda. Babuuza bubuuza kyani, kyo bakitaddewo kyani, ono oba bazadde be. Kyekyamuzaazanga muzibe w'amaaso. Kakati bw'aba yazaalibwa nga muzibe w'amaaso, abayigirizwa nabo bantabudde. Yayonoonera mu lubuto. Naye nabo kye bava bongerako nti oba bazadde be. Ani yayonoona? Ono oba bazadde be. Kyekyamuzaazanga muzibe w'amaaso. Yesu n'addamu nti ono teyayonoona newankubadde bazadde be, naye emirimu gya Katonda girabikire ku ye. Oyinza okuba nga bye wabala si byolabye. Actually ekyogeza abantu nti guno omwaka mufu, ekibalo kyabwe kyakyankalana okuva mu mwezi gw'okusatu. Wakati waliwo emyezi 4 tugenda mu mwezi gwa 5 nga gyakavuyovuyo. Oli asinziirawo n'attana emyezi gyonna egibulayo, olwagino gyalabye ng'ekibalo kikyankalanye. Naye nyina amawulire amalungi, omulabe yakyankalanye ekyamagero, Katonda ate n'alyoka yeefunira ekitiibwa. Katonda bw'akomyawo ebibadde bikuggiddwako,
omugulumizane bwobo badde tomumanyi waliwo ebigenda okubaawo otegere nti si good planning yo waliwo ebigenda okubaawo otegere nti si good preparations zammwe waliwo ebigenda okubaawo otegere nti tibwadde busobozi bwaffe nno naye okusinziira ku kyakuba okusinziira ku muyaga ogw'abahiitinga Katonda bw'asigala ng'atuukiriza ebirooto aba Katonda. Soul Television, Femunyo. Bw'osigala ng'olaba ebirooto byo nga bituukiridde wabaawo ekisa wabaawo Katonda tuwabaawo Setaani. Yesu n'abagamba nti ono teyayonoona newankubadde bazadde be. Abooluganda weewaawo bwe tufuna emitawaana twesalira emisango kati bangi abeesalidde emisango kale singa nali nkolanga nga nsevinga kale singa nali nkolanga nga nkola bwe nti kale singa nali nazimba dda kale singa nali nagula dde ettaka kale singa nali nagula dda awantu w'ennimira kale singa ebyo byonna ebya kale singa tewandibirowoozezaako ng'embeera tezze. But I want to assure you it is not your case. Njagala kuzaamu maanyi na kukakasa nti si musango gwo alina omusango yona atuyiikiriza nga tuli mu lugendo ayinza okuyiikiriza okuva mu lubuto lwa maama wo ayinza okuyiikiriza kubanga otandise okuteeka mu nkola ky'obadde olowooza ewaffe Masaka bagamba nti atatambudde tayinza kwekoona kigere. Amayinja n'enkonge bisisinkanibwa abo bokka abali mu lugendo naye amayinja n'enkonge kasookedde bibaawo tebiina gwe byali biganye kutuuka gy'alaga. Bwe wabaawo gwe byalemesa okutuuka gy'alaga si bye ebyamulemesa yeeremesa yekka kye kitubuulizisa enjiri olwaleero ti obanga okyali mulamu tosazaamu mwaka obanga okyali mulamu tosazaamu birooto byo obanga okyali mulamu tosazaamu pulaani zo obanga okyali mulamu tosazaamu lugendo lwo newankubadde ng'ennyonyi tezitambula sitiiru okyali muwanguzi. Ennyonyi obutatambula kati kiri mu favors zo. Nyina omukkiriza omu gwe nali nsaba naye yali afiirawo okugenda ebweru mu January tiketi n'egaana okuwera ng'afiirawo okugenda ebweru mu February tiketi n'egaana okuwera yagenda okuweza tiketi ng'ennyonyi baziganye okutambula naye nga ne bwe bandibadde bazikiriza takyayagala. Naye mukwano fe abasumba tulina naffe bye tuyitamu kyambeerera nga kizibu nnyo omutegeeza nti ssente zikyaganye okuwera kubanga Mukama alina ensonga ate ng'ensimu eyali alaga mwe basinze okufa mwe mwatandikira emitawaana kale kati buli lwe tusisinkana akkiriza nti ndi musajja wa Katonda okusinga bwe kyali buli lwembanga nsaba n'omuntu yenna essaala waliwo ekigambo kyange ekisembayo bwe tuba tusabye 1-on-1 God's will to be done. Oyagala okufumbirwa naye God's will yo egamba ki? Oyagala okuzaala naye God's will yo egamba ki? Banji abazadde ne bejjusa nawulira nga yeegomba batazaalanga so nga Katonda muteeka ku pressure nga y'amaanyi nnyo n'ozaala omwana ng'alina eddalu liri ku extreme ayonoona ebintu avuma aswaza ng'olaba ataazaala asinga n'olwekyo njagala kugamba
togalirangawo Katonda kubanga otamidde byoyagala. Kimakinge kiwandiike togalirangawo Katonda olw'okubanga otamidde byoyayanira. Byoyagala byagale according to God's will. So mukwano gwange yali mu Uganda ateredde comfortable era ne mabega kawo ng'amaze okuweza sente za tiketi kati yazisuubuza ayina byakola zizadde amagoba weewaawo ekirooto akyakirina ekyokutambula naye olwaliro ne bamugaa nti ennyonyi yiiri tagirinya. So the delay that happened in January, February and early March, it was because of God's purpose. Njagala kutegeeza ki that even whatever happened in March, April, May, June, July, it was God's purpose. Yeah. Tulabya abantu nga bayiganyizibwa mu bupangisa mu kibulu wantu wonna akayugumo kabadde k'amaanyi naye mu kunyenyanyenya okwo abantu bagenda okuva okunywera. It is a year of opportunities. It's a year of opportunities. Abamu mwali temumanyangako nti n'abantu be mubadde mulaba batunula obulungi basobola okutunula obubi. Ofunye opportunity olw'embeera. Otegedde ani atunula obulungi ani atunula obubi. Otegedde ani akwagala ani ayagala sente zo. Naawe kenyini weezudde weetegedde. Weetegedde. Ensobi lwoba ng'ozitegedde kiba kyamagoba nnyo okusinga ofuna sente. Profits is not only when you are making money, but also when you have discovered who you are. Profits is not only when you are making money, but also when you discover who you are. Abamu lwotegedde nti obadde money spender unnecessarily. Lwotegedde nti bw'obadde ozimalirako tibabadde banno babadde banne babiri byolina. Wabaddewo okwezuula kw'amaanyi mu kwesalira omusango okwo Katonda aga nti nja kukitereeza. I will sort that out. Katonda agenda kukitereeza. Njagala kibeere mu mutima gwo nti buli waba tofudde enkubwa yonna gy'oba okubiddwamu obeera ogenda kuwonyezebwa. Buli waba tofudde ennyambula yonna gy'oba oyambuddwamu Katonda aba agenda kukwambaza. Nsaba Katonda akwambaze. Nsaba ennaku ze ez'oluvannyuma zibeereko okwambala ekitiibwa kya Katonda. Nsaba ennaku ze ez'oluvannyuma zibeere za kyengera zibeere za kukkuta. Nsaba ennaku ze ez'oluvannyuma zibeere za bujulizi nga bakwogerako abaakumanya ne be banyumizizza. Abanaayamba ne baba nga bali mu mboozi nga bali mu kugeya. Katonda tatula mu mboozi, Katonda tageya. Bikola by'abatumi nedda. Ndi mu Yokaana essula y'omwenda olunyiri olwokusatu. Yesu n'addamu nti ono teyayonoona. Kye wali okoze bangi nnyo abali bakikoze n'ennamba yo togimanyi. Teweesalira musango wabula dduka omusango ng'obulamu obuwa Mukama. Nziramu kye wali okoze bangi nnyo abali bakikoze kasookedde ensi etondebwa n'ennamba yo tosobola gitegeera. Tosobola nti ndi namba gundi mu baali bafunidde embuto ku lujja. Tosobola nti ndi namba gundi mu baali beebaseeko n'omusajja nga tuli bafumbo. Tosobola nti ndi namba gundi mu kintu kyonna ky'olowoozaako. Instead of judging yourself, surrender to God. Okay.
oyinza n'okubanga gw'omusango omanyita ogulina ate nga ge mazima abakujaji nga tobalowoozaako lowoozaako oyo eyagirira aboonoonyi ayogera mu Yokaana ayogera mu Matayo essula ya 9 olunyiriri lwa 13 tusomewo Matayo 9:13 Matayo essula y'omwenda olunyiriri lwa 13 agamba bw'ati naye mugende muyige amakulu g'ekigambo kino nti njagala kisa wangi naye mugende muyige amakulu g'ekigambo kino nti njagala kisa so si saddaaka kubanga sajja kuyita abatuukirivu obutuukirivu buno abantu babwerangirirako nnyo ne bafiirwa omukisa gw'okuyitibwa kabona ono gwe tusomako mu Luka essula 10 ekyamugaana okuyamba agudde mu batemu butuukirivu self proclaimed righteousness obutuukirivu obw'okwerangirirako yatunulira omuntu n'amanya nti mwonoonyi naye ate sitoola egamba nti yagwa bugwi mu batemu si ye yali abba abantu ne bamukuba ne bamuleka nga abulako katono okufa mu lugendo ye yagwa mu babbi naye konkulusioni ya kabona egamba nti ono ateekwa okuba nga muzzi wa misango bamukubye ne bamuleka wano babbanyo tibaggwa nkuyigiriza ki wegendereza okumalanga gasala misango wegendereza okumalanga gakola conclusions ku bulamu bw'abantu ate wegendereze obuteefula superstar tewerangirira nti gwasinga kisa kya Katonda ffena kye kituyamba kati abaali bakayanya Yesu nga beewaana n'okwewaana n'abagamba nti kambabuulire era kyembabulira leero kibeere na homework mugende mukiyigeko Matayo essula ya 9 olunyiriri lwa 13 naye mugende muyiga amakulu g'ekigambo kino actually ndowooza kanveeko waggulu nva ku lwa 10 Matthew chapter 9 verse 10 to 13 agamba bw'ati awo lwatuuka bwe yali ng'atudde mu nju ng'alya laba ne wajja abawooza bangi n'abantu ababi bangi ne batuula wamu ne Yesu n'abayigirizwa be abafalisaayo bwe baalaba abafalisaayo beba abali self claimed nti batuukirivu nnyo baatuukirira mu Katonda baatuukirira mu magezi baatuukirira mu kusoma tayito z'obuyigiriza ezibajjudde bamanyi baatuukirira mu kumanya they know more abafalisaayo Matayo 9:11 abafalisaayo bwe baalaba ne bagamba abayigirizwa be nti omuyigiriza wamwe kiki ekimuliisa n'abawooza n'abantu ababi omuyigiriza wamwe kiki ekimuliisa n'abawooza n'abantu ababi naye bwe yawulira wangi naye bwe yawulira ekyo kye kisinga okubeera ekikulu omanaginga otya by'owulira mu njiri ya leero tulina amasomo mangi gwefunamu ekikyo buli kimu nkikoonako naye Mukama nga bali omulamu tulima ne tubigaziya ekisinga okuluma mu nsi muno ekimalamu amaanyi era ne kyavuwaza abantu ne kiviirako abantu okwetta n'okufa endwadde ng'entuuko zaabwe tezinnaba bye bawulira
bye bawulira bw'owulira nga bakwogerako ogugambo ovaawo nga gukulemedde ku mutima. In fact abantu abatwogerako tebatuleka kyekimu n'akamu n'akatono obanga bajja Yesu ku byaliko amala obbaanukula naawe tebasobola kuleka kyekimu, tosobola kubeera exceptional. But how do you manage what you hear about you? Wandika ekibuuzo ekyo wewandiikire ese nziramu. How do you manage what you hear about you? Batandise okwogera naye boogera n'abaana abamwesiga, boogera n'abaana baali mu kumentalinga, boogera ne ba ministers in making. Omuntu agenda najja n'akwogerako ng'akuzala wanga akunafuya eri ababadde bakussaamu ekitiibwa n'obuuza kati eno ttiimu ewulidde bino byonna njigobe ntandike endala oba tukole bye tuteekwa okukola tusigale ku mulamwa. Ab'ebigambo bajja ku mulamwa. Yesu kyali kisobokera ddala abafalisaayo okumujja ku mulamwa ave mu kubeera n'ababi n'abawooza, naye ng'ekituufu kiri nti abo be bamwetaaga, abo be bamwetaaga. Nziramu Matayo 9:11 abafalisaayo bwe baalaba ne bagamba abayigirizwa be nti omuyigiriza wammwe kiki ekimuliisa n'abawooza n'abantu ababi. Abooluganda ebyokuyiga bikyali bingi mu saaviisi eno. Buli alaba n'endowooza yeyenjawulo wangi, buli muntu alaba n'endowooza yeyenjawulo. Kyova olaba mu kitabo kya Yokaana essula ey'omwenda abayigirizwa the disciples bwe baalaba omusajja yali omuzibe w'amaaso okuva mu lubuto lwa nnyina eyagongobala ali awo talina yali alabye mu nsi, ne bajjayo endowooza yabwe ku ekyo kye balabye, ne babuuza Yesu nti ani yayonoona, ono oba bazadde be? Naye ebibuuzo kasita bitandika manya nti mirako eyengedde wangi. Ebibuuzo kasita bitandika manyanga nti mirako eyengedde. Yawukana nga bwawukanyi ku ndowooza gye balowoozaamu. Yawukana nga bwawukanyi ku ndowooza gye balowoozaamu. Endowooza yo abalabi tebagikyusanga. Kati Yesu abalabi aba interpreting obubi bamuwaliriza okwogera nga bwe kiteekwa okubeera ekyamuleeta. Naye bwe yawulira tuli mu Matayo 9 twavudde mu Yokaana mwera ntujja Matayo 9 tuli mu Matayo 9 11 abafalisaayo bwe baalaba ne bagamba abayigirizwa be nti omuyigiriza wammwe kiki ekimuliisa n'abawooza n'abantu ababi. Naye bwe yawulira n'agamba nti abalamu tebeetaaga musawo. Wulira olunyiri oluwooma lumaakinge. Naye bwe yawulira n'agamba nti abalamu tebeetaaga musawo wabula abalwadde. Amakulu gaakyo ge tusinga okuyiga mu lunyiriri olwo, ekintu ky'otasobola kuwolereza, ky'otasobola kwogerera tokikolanga, kubanga buli ekikolebwa kiriko ababuuza wangi. Ekintu ky'otasobola kwogerera, ky'otasobola kuwolereza, ky'otasobola ndooza si kuwolereza, noonya statement entuufu. Ekintu kyonna ky'okola nga tosobola kunnyonnyola ky'okola kyeki, obanga tosobola kunnyonnyola lwaki okola ky'okola tokikolanga. Tozimbanga nnyumba nga tomanyi lwaki ogizimba. Togulanga poloti mu area nga toyina nsonga lwaki ogula poloti mu area eyo. Totandikanga bizinesi nga si gwe olina ensonga lwaki bizinesi eyo gy'otandise. Tolinnyanga mmotoka oba kulinnya booda
oba kugenda watu onanga toyina nsonga lwaki okutte ekkubo eryo okitegedde simanyi oba oyagala nyongero kigaziya everything that you do you ought to explain what you are doing kyotasobola kunnyonnyolera tokikolanga oteekwa okuba n'ensonga lwaki gundi mukwano gwo oteekwa okuba n'ensonga lwaki kyaki eyo mwosabira life is not that convenient that you live just for convenience. You must have a purpose and a reason for everything. Bw'obanga okyapangisa era pangisa mu zoni ng'olina ekigendererwa. Opangisanga ennyumba ya sente ez'opangisanga ensonga ogimanyi. Nyina mukwano gwange ali mu marketing. Avuga ezimu ku motoka ez'ebbeeyi. Taina radio, taina TV. Naye ye tavuga motoka ya sente ntono. Naye nange nga bw'omanyi nti mbuuza. Namubuuza. Wamala okuzimba ennyumba n'angamba tannazimba. Olinayo business endala n'angamba ndi mu marketing ya ndi mu marketing. Okay? Kiki ekikuvugisa emmotoka ez'ebbeeyi ezirimu ennyumba 3-4 ezirimu bizinensi ez'enjawulo n'angamba bw'ati n'anga nti feno mu marketing ennyambala gy'oyambalamu n'entambula gy'otambulamu bisalawo sente mmeka z'ojjayo n'angamba nti bw'aba alina appointment ku electoral commission ku internal affairs mu Airtel oba mu MTN oba ludda wayogerayo gwe yonna gyagala okwogera bannannyini bifo ebyo bwe bakuwa appointment nti ojja kutuuka ku ssaawa 5 abamu balina cameras abalala balina ba secretaries bamanya engeri gy'ozzeemu abalala woofiisi zaabwe ziri waggulu kati waggulu eyo tebabeerayo bubeezi na office babeerayo ne office naye nga kibayamba n'okulaba wansi baani be badiiringa nabo abaali awo nga geeti bagigula ng'emmotoka eyingira esiya busiiya amafuta gokka agakuleese gatandika okubagaininga sente meka ze bakuwa ku bizinesi n'opaakinga bw'ovaamu n'aterera mu ntebe ye waggulu eyo aba akulaba n'aterera mu ntebe ye ng'alinga atanaba kuvaawo n'ojja n'otuuka naga oze you can have a seat n'omunyonyola nkolera sort media tulina TV eri ku free to air eri ku Star Times eri ku Zuku eri ku Azam eri ku Go TV eri ku DSTV n'onyonyola byonna ebyo bwe bigwa n'onyonyola price zo ez'ebirango byo okunyomebwa kutandikira ku ngeri gy'ojjamu okunyomebwa kutandikira ku ngeri gy'oyambaddemu okunyomebwa kutandikira ku ngeri gy'oyogeramu kati market yoyo nawanika emikono neŋŋamba ampadde ansa entuufu talina nnyumba tannazimba naye emmotoka gy'atambuliramu ekutula ddiiru nga tabbye naawe toyanguwanga kwogera kigambo nga tonnaba kufuna facts okuva w'okijja okukyogerako so namatira bulungi nnyo nti ajja kuzimba ennyumba esinga n'egyendowoozaako emmotoka azeegulira ate taziwangaaza since ali mu marketing bagira ati ng'eyagitunda buli kaseera abeerayo oko n'empya tavuga mmotoka kusukka myaka 2 ekinene nnyo agivugira mwaka gumu talinga nze gye nafuna mu 2017 nkyagirina ate nga mpulira nga nkyagirina kujjako nga Katonda yagintaasizaako nanga nti kuba neyo yagimpanga yakyamagero ono wa marketing enamba ebeera yakajja naye matalinga mu marketing
era ganga byakola bitambula. Omulala namubuuza motoka ya euros emitwalo 40 euros emitwalo 40 kabera kawumbi kalamba n'okusoba mu za Uganda. Ne mubuuza boldly nyina abagagga bangi benyumye nabo n'abantu abalala bangi ab'obuvunanyizibwa n'abantu benjogera nabo Mukama n'atandika omusitula nga ntunula kubanga bw'otwala ebigambo bino nga si byange Katonda akuweeramu omukisa. Ne mubuuza emmotoka eno yonna egula obuwanana buno bwonna euros emitwalo 40 lwaki euros emitwalo 40 nga tufuna wano zimpenko ni 350 bikibi binawo nanga nti munange nkubulire eno ya mu Germany ekyokubiri owa boda oba wa taxi ow'ekimama oba omulala yenna jjanga mamala kasitakuba ku mmotoka eno eyeye yononeka sente zonna oba buwumbi bumeka size ezikola obulamu bwe buzikola. Nolwekyo Katonda babanga akutadde akawumbi mu ngalo. Safety at home and on the road is a priority. Era bato bayangamba safety at home and in the road is a priority. Ewakasula bulungi mu byonna byolina omugabo gwo tegusuka kitanda kyo kusula bulungi kulya kyoyagala na kutambulira mu ntambula esobola okuyamba. Katonda akuyamba naye naawe oteekwa okubaamu amagezi oteekwa okutambulira mmotoka ng'oli baafubutuka n'ekimama emmotoka ye yeeyonooneka. Emmotoka teri Amadi gy'avuga naye ngumu nnyo erabika bulungi ya bbeeyi naye ekyama ekigyekweseemu nti ge mabaati gali agasooka naye olw'okuba tusaagasaaga nnyo era tuyakalekayo okuŋŋamba nti mumukyatambulira nnyo mu mikebe. Tutambulira mu mikebe abooluganda ekyo njagala okikkirize nti nga sente tezinnawera otambulira mu taxi gy'osanga nga bagivunzefunze banyiganga abanyiga ekikebe kya Blue Band emmotoka ezisigadde ezika wansi w'obuwumbi bazinyiganga abanyiga ebikebe bya Blue Band. Mukama bw'ali bampadde ekisa ndigula emmotoka eyo bwetyo oba eribeera eriwo kubanga omugaso nagumanya. Nolwekyo kiki kyensomesa wano nti ekinakutaasa explanation eri munda mu ggwe, ensonga ziri muri munda mu ggwe. Abafalisaayo baabuuza nti lwaki omuyigiriza alya n'abawooza n'abantu abalina ebibi. Ebibuuzo bwe bitandika ansa nga ziyiika. Ebibuuzo bitandika ansa nga ziyiika. Munda mu ggwe manyanga nti buli ekibaddewo kibaddeko ensonga. Number 2, Katonda abadde amanyi era alina solution. Whatever happens in life, it has a reason. And God is aware of the happenings. And He has a solution for every happening. Buli ekiriwo Katonda kirinako answer. Abaana b'abantu bayinza obutakuyamba nga gye twatandikidde. Omusajja bwe yagwa mu matemu kabona tiyayamba, omuleevi tiyayamba, atasuubirwa mu titles abayambi omusamaliya ye yayamba ne yeetema ne biru zonna n'azisasula. So every now and then people will judge. Tebakoowa omwavu bamujajinga nti yafiirwako embwa, omugagga bamujajinga nti yasaddaaka abantu. Hello, simbula newankubadde ng'olugendo lulimu abatemu naye n'omutaasa waali, newankubadde nga wagwa mu batemu wabulako katono okufa, okubulako akatono si kufa. The word almost does not mean perfect. Ekigambo okubulako akatono tekitegeeza nti ate kyekijjudde n'akamu n'akatono. Obulako katono okufa, Katonda wagenda okuweera obulamu. Obulako katono olangirwe mu bwavu, Katonda wagenda okugaggawaliza. Obulako katono ebintu bife, Katonda wagenda obinunulira. Era nsaba Katonda mu linnya lya Yesu
abadanyagibwako ebiyo binunulwe in the mighty name of Jesus. Agamba nti njigidde mu bintu bino endwadde ya COVID-19 empadde amasomo mangi kati singa nziramu n'entandika nsaba Katonda addemu akuwe opportunity. Nsaba Katonda addemu akutandike era akutandikira obulamu. Nzizeeyo Matayo essula ey'omwenda nva ku lwa 10 kati nziwalabule lumu nzikomye ku lwa 13. Awo lwatuuka bwe yali ng'atudde mu nju ng'alya laba ne wajja abawooza bangi n'abantu ababi bangi ne batuula wamu ne Yesu n'abayigirizwa be. Abafalisaayo bwe baalaba ne bagamba abayigirizwa be nti omuyigiriza wammwe kiki ekimuliisa n'abawooza n'abantu ababi? Naye bwe yawulira n'agamba nti abalamu tebeetaaga musawo wabula abalwadde. Naye mugende muyige amakulu g'ekigambo kino nti njagala kisa so si saddaaka, kubanga sajja kuyita abatuukirivu wabula abantu ababi. Abooluganda, eyo statement etegeeza ekintu kimu kyokka nti abafiseewo ffenna ensi beeteetaaga okusinziira ku standardi zaayo. Tetuteekwa kukaaba, batulekedde Katonda naye Katonda agenda tuyamba. Abafiseewo ensi esunsula negamba eyagala ayina diguli, negamba eyagala ayina diploma, negamba eyagala ayina recommender, negamba eyagala ayina godfather. If you don't have a godfather, then your God is again your godfather. Abamba yitawo kubanga bayina abana abayamba, abalala ne basigalira kubanga kirabikanga watali anabayamba, naye bonna abasigalira Katonda ajja nabo. Abange bonna abasigalira Katonda yabeeretera, omwo mwe yandeetera. Abamu mwebuuza naye bugingo yavaawa, abalala beebuuza naye bugingo sente azijjawa, abalala beebuuza naye bugingo ebigambo abijjawa, abalala beebuuza naye bugingo amaanyi agajjawa, abalala beebuuza. Abooluganda, bagenda kwebuuza bingi eri obulamu bwo naye Katonda agenda kukima we bakusuula. Bagenda kwebuuza bingi ku bulamu bwo naye Katonda agenda kukima omutemu we yakusuula. Bagenda kwebuuza bingi eri obulamu bwo naye Katonda agenda kunyiga ebiwundu byo byonna. Katonda agenda kunyiga ebiwundu byo byonna. Katonda agenda kusangula mu kye bayita disappointments. Ogenda kujula appointments mu linnya lya Yesu. I was once disappointed. I am now full of appointments. Nina appointment ya Katonda nti kati mu budde buno nyimiriddewo kubanga Mukama has appointed me. Naye ate bwe nva ku muzindaalo waliyo n'abatudde, waliyo n'agandisinga mulaba nga tibannoonya lwa bubi nga bwe nali mbonaabonedda. Nedda, Katonda akujja mu disappointment n'akuteeka mu appointment. Nsaba Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu eyasuulibwa nga n'appointment letters wali oyina zaakaddi wadda olinga atafunangako ku mirimo, Katonda akuwe new appointment. Katonda akulabisa amaaso ag'ekisa. Bayibuli egamba naye Omusamaliya bwe yatunuulira omuntu eyagwa mu batemu n'amulabisa ekisa, n'amusaasira. Bwe yamusaasira n'amukwata n'amwebagaza ku nsolo ye. Nsaba Katonda olugendo lwonna olubadde lwakwama, Katonda akuwa entambula ekujja we wakwamira mu linnya lya Yesu. Katonda akuwa entambula ekujja we wakwamira. Wali okulaakulana, wali byali bigenda bulungi, byali bitambula bulungi, ojjukiramu emabega nga byali bitambula, wali tosuubira na mitawaana naye mitawaana ne giva ewatali. Abange emitawaana tetugiwandiikira naye bwe tuwanjagira Katonda atuviirayo, bwe tuwanjagira Katonda atuwulira,
bwe tuwanjagira Katonda atukolera, bwe twesiga Katonda tayiwa si nsonga enjiri ene kusanze mabali ga kkubo, omulabe yakukuba n'akuleka mu kkubiro n'adduka ng'agamba akasigaddeyo kaneekutulako ka onaakutuka, ogenda kuloka bulosi togenda kutuka, ogenda kuloka bulosi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sisobola kumanya mbeera zonna ez'ababaako. Eno enjiri tugiriko mu millions and millions and millions of people in Uganda and abroad, in the neighboring countries, everywhere. Katonda yaŋŋamba kubulira mu lulimi luno, era ndabye Katonda ng'akola. Omuntu najja nga tamanyi kwogera Luganda, nagamba Musumba nali ggulu, Musumba nali Mwaluwa. Oli yajja ne mukazi we nga baleese million 8 za kwebaza nga tebalina kye bamanyi mu Luganda, ng'ava ggulu. Omulala Dokita Mulamba yajja ne mukazi we, ab'embalala bamumanyi, oyo Dokita mukazi we yali yasanyalala, yagwa mu kinaabiro ne bamutambuza amawanga gonna, ekyavaamu n'afuukira ddala wa mu kagaali nga taviiramu ddala. Twali ku leediyo bwe tuti, embalala nga twakateekawo leediyo y'embalala, n'awonera embalala n'ava mu kagaali miraculously, amaanyi ne gye gaava bonna bonna tibaategeera, naye nga baali babivaako. Abaana b'abantu basobola obivaako, abaana b'abantu basobola okuwanika, abaana b'abantu ate nga basoma. Where scientists end is where God starts from. Where doctors stop is where God starts from. Yasinga byonna. Nali ndi awo nga dokita ze, dokita nga ze ne mukyala we ne bandaga ebifaananyi okulaga nti omukyala yali mu kagaali, nga dokita obudde bw'okujjanjaba yabuvaako, awaayo obutono, ebiseera ebisigaddeyo byakulabirira mukyala, nga mu buli kimu kyonna waakulabirira. Mukyala yeekanga akantu katono nnyo n'agwa mu kinaabiro n'asanyalala, ne bamutambuza ensi yonna n'atawona, naye olw'essuubi eribeera mu kigambo n'awonera wano. Oyo omutemu yamusanga mu nnyumba. Omutemu asobola okusanga ewantu wonna, naye obanga omutemu asobola okusanga ewantu wonna, how about the Savior, the omnipresent God? Katonda asobolera ddala okusanga ewantu wonna. Nsaba Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu akusisinkane w'obadde obonaabonera, akusisinkane awo weweewalulira, akusisinkane mu kagaali akuggyemu mu linnya lya Yesu, akusisinkane mu mabanja akunyulule. Nsaba Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo wabeerewo obujulizi ku bugazi bw'ensi eno, abasajja n'abakazi, abalokole n'abatali balokole. Agamba ne Mukama, nange ebyo byempulidde bisobola okumbaako, bisobola okujja mu bulamu bwange. Nange ddala waliyo omusamaliya omulungi ku lwange. Abantu nga bansalidde musango, abantu nga banjogeredde bigambo, nangirya mu mafuta ne mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo eyaŋŋamba nti bugingo yingira ekibuga, osabe n'abantu bonna, abalokole n'abatali balokole. Ndaba enkuyanja y'abantu mu maaso gange mu nsi ey'omwoyo, bakomeko basinkane Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Wabeerewo obujulizi bubadde butasuubirwa, wabeerewo obujulizi awatabadde essuubi. Taata kolayo ekigenda okuwuniikiriza ab'ekika, taata kolayo ekigenda okuwuniikiriza abasawo, taata kolayo ekigenda okuwuniikiriza abataayamba, taata kolayo ekigenda okuwuniikiriza abaasala emisango. Mwanyinaze muganda wange kitwale in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Eyalokoka edda n'awalokoka dda mu nyweza obulamu, gamba nti ayi Yesu, olunaku lwa leero mpulidde ekigambo, nsazeewo n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu. Njatula n'akamwa kange nti ndokose, gy'amannya gange mu bitabo bya Geyeena, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu, obulamu obutagwawo. Nzija mu kufa nga ndi muto, mu bwavu ne mu kubonaabona. Mpandiika mu kugaggawala, mpandiika mu mukisa ogutalina buyinike, mpandiika mu kuwangaala.
maliriza obulamu nga mbukuse ndyoke nzije jjajjange Ibulayimu gyali mu linnya lya Mukama Yesu. Amina. Kwata ecupa y'amafuta gy'olina, twagamba nti sizoni eno yonna obeera n'ecupa ye y'amafuta gwe wennyini gw'obeera nago. Kwata amafuta go, kwata dokumenti ze wategese, kwata ebisumuluzo byo, kwata ebintu byo, owa bodaboda, owa taxi, owa kedi, owa saluni, owa katalo, waki, kwata ebintu byo biteeke maaso ga Mukama. Amafuta ago nga waddeyo mu linnya lya Yesu njagawangayo bulijjo Mukama agongeremu amaanyi n'ekisa kya buli lunaku. Nga waddeyo ebiwandiiko byammwe, ebisumuluzo byammwe, kaadi z'emmotoka, pulaani z'ennyumba, mbiwaddeyo mu linnya lya Yesu. Mukama agabirire Katonda buli kimu kye mutadde mu maaso ge akiwa omukisa mu linnya lya Yesu. Ku bugazi bw'ensi eno, abali ku YouTube ya Salt, abali ku Facebook ya Salt, abali ku Salt Media app, abali ku FM za Salt zonna, abali ku Salt Television okuva ku Free to Air paka ku DSTV, amaanyi ga Katonda ge gatte n'obulamu bwammwe. Kitange wangamba nti bugingo tolekanga yosaala nga tosabide bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus. Chikubeeko kitwale ekyo mu linnya lya Yesu. Nkuyitira omukisa okuva mu nsonda zonna, nkuyitira omukisa ogw'omu masekati, oguva eri Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, omukisa ogutalina buyinike, gutwale mu linnya lya Yesu. Kitange bangamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba mu linnya lya Mukama Yesu, Katonda akufuula akalango. Oyimuke nga balaba eyali asuuliddwa nga buli omu akuyitako, bakulabe nga naawe oyingidde mu nguudo z'ekibuga. Kitwale ekyo, Mukama afuula akalango. I call that a service in Jesus' name. Teweerabira nti olunaku lwaleero lunaku lwa kutaano tugenda kuba ne night play etandika ssaawa 4 ez'ekiro ku Salt FM, Salt TV, platform zaffe zonna. Ye Friday soose mu kisiibo eky'ennaku 14. Tugenda kuba tuwezezza ennaku 5 ez'ekisiibo, ate era omwezi ogw'omunaana era yesoose. Katonda agenda kweraga ekisiibo kyaffe kiga nti Mukama akuweyo omuntu anayita w'oli ng'amutisse ebibyo era nga amutaddeko ekisa kye weetaaga. Nsaba Katonda mu linnya lya Yesu sizoni yeyongera okubeera ennungi. Ne muno mukubireko olwaleero lwennyini lwa kutaano ssaawa 4 ez'ekiro tusinkane nga mmaze emisingi 2 paka 3 amawulire ga Salt TV ne programu ya Salt FM, then ku ssaawa 4 tujja tuweereze gye muli paka budde kukya. Mukama abawo omukisa. Shalom, shalom.